Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Hello. Hello. Wange ssebo. Gyebaleko nnyabo. Kale ssebo naawe gyebaleko. Kakati nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso, waŋŋambye nkukubireko olina obuzibu. Oh bambi, ono mukunja. Bambi webale kunkubirako. Munange nina ebizibu naye gwayinza okuntaasa. Mune bw'ayita ku makya nga ngwa mu mukwano ne neighbor. Banange binsobedde ekamu mu kibira. Neighbor nga twagalana nga twagalana. Nga tanfunisa lubuto. Yanduzaala. Kaakati munnange olwaddako neera nga tuddamu. Nga nze mmanyi bigenda kukomaawo. Omusajja addamu anfunisa olubuto. Bannange. Olwo lwakubiri. Anayinza simanyi mukunja kye ngenda kukola. Nga munnange omusajja nga twagalana mu nkukuta olwo. Ng'addamu anfunisa olubuto olwokusatu. Ane mukunja ntidde. Ng'era ggwe tobonererera okyali mu mukwano. Naawe obimanyi eby'omukwano, obimanyi. Kakati munnange ate ekigenze wala. Omusajja teyazzeemu n'anfunisa olubuto olwokuna. Bannange. Mpulira ntidde buli lwe mutunuulira bba wange omubiri gudduka. Naye bambi nkusaba onnyambe. Onjogerereko n'omwami wange. Ati mugambe ki? Kale obimanyi naawe eby'abasajja. Kuba abaana bonna si babe. Naye osobola okufuna engeri gy'oyinza okumugambamu kuba nze neeraliikiridde ng'ayinza okutwala abaana bano ku DNA. Anti kati kyembuuza obeera naye? Tuli bafumbo n'omwami wange. Bannange nga wakola bubi. Nakola bubi bw'oleetawo obutemu wakati wa bbaawo ne neighbor. Bannange naawe eby'omukwano obimanyi. Sibimanyi kubanga ebyo by'okoze nze sibikolangako. Kati bambi nnyamba. Omukulu omutabani wange omukulu awezezza emyaka 14. Kyokka omusajja alabirira abaana. Abaana bange basomera mu masomero ga bbeeyi. Afaayo nnyo ku baana n'enkinnuma. Naye kaakati olwo bw'anaakitegeera abaana n'agaana okubalabirira, oli gwe wazaala mwana asobola obbalabirira. Anti naye kyenjagala okumanya nga bukyali kuba kati ebbanga litambudde emyaka 14. Sooka osirike abaana basooke basomeko. Sooka osirike abaana basome. Bannange tekisoboka. Kati bwe naafuna obuzibu mu maaso eyo mukunja nnyamba. Kati oba ntandikire ku ki? Simanyi. Nenyamba. Kale. Beera ku kusimu tovaako. Bambi nnyamba nkwegayiridde mukwano. Beerako kale. Kale ssebo. Omusajja y'ani? Ye Rogers. Ye Rogers. Ye ssebo. Kale beerako. Kale ssebo. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Abange. Bino bizibu nno. Oba ani amukubidde? Hello. Rogers. Wangi? Wasuze otya no ssebo? Ndi ssebo. Era ssebo. Bulungi ssebo. Kakati ssebo nze ndikolera mu kitongole ky'Abajamani. Ssebo. Kiyambako okubudaabuda abantu abalina obuzibu. Okubudaabuda ki? Okubudaabuda ki? Anti kakati waliwo omuntu bw'aba alina obuzibu bakuteeramu ne ssente n'otandika bizinensi ekubeesabeesa. Kati bw'ofuna obuzibu bakubudaabuda. Kati nkola mu kitongole ekyo, mbadde nsaba tubeeko bye twogera. Okumudaabuda ku byaki ate? Anti kakati mbadde nsaba ompulirize. Kuki kuki? Anti bye njagala twogeremu. Okwogera ku kyanti nze gasaako temuli bafere mmwe. Ssebo, ndi muntu mutuufu naye nga tukola mu kitongole ekibudaabuda. Asalina bye njagala kuwuliriza, sina bye njagala kuwuliriza, saagala kumbudaabuda nze, mudaabuda ku ki? Muleka mulira bafere mmwe. Tonna mukuba ku ssimu yange, muli bafere. Banafere b'oku masimu. Anti kati kye mbadde ŋŋamba. Bannange naawe nnyamba, mukunja nnyamba bambi, tondekerera. Sooka olabe. Mbagezezzaako omutima nga gunkuba nnyo nange ntidde. Kakati sina ngeri gye nkyatulamu binnemye ntidde. Bannange tondekerera, nkwegayiridde nnyamba, ensobi nagikola naye nnyamba. Omanyi kye tuba tukola? Tubireke, tubireke kubanga nkubuulira amazima. Bannange. Ntidde. Naye tonyambye. Tukireke. Bannange onzise. Sikuse. Bannange omukazi anfuukiddwa. Kati kakati katugezeeko ogusembayo. Bannange saategedde. Ne musajja gw'onjagaza ki? Mukama wange, sirina kye nkwagaza naye twogeremu ng'abantu abakulu. Ku nsonga ki yonna yonna? Mukama wange, anti gwe wagaanye okumpuliriza. Kati yogera kale mpulira. Twakoze DNA. Tugenda okizuula ng'abaana b'olina si babo, naye bibaawo. Kyo nkimanyi. Ekyo bulijjo nkimanyi kubanga nze nafuna accident. Entulo zange ne zifa. Ate ng'omuntu wange ye akyayagala okuzaala. Okitegeera? N'asalawo azaale. Yazaala abaana bw'alikoowa oba alina baana naye aligizaala y'abimanya. Kakati gwe bulijjo obadde okimanyi? Nze nkimanyi. Anti kakati nkimanyi nti abaana si bange. Anti kati kye mbadde njagala twogeremuuko. Nze tombulira bujwangawo, tomumalira budde. Tumira bya kukola. Ate kutya? Tumalira budde. Nfune bye mukolako ebirala. Omusajja omuwulidde? Bannange mmuwulidde. Naye ekisajja nga kisiru. All along kibadde kikimanyi naye nga kisirise. Munnange zangambye mbadde mbimanyi. Kale bannaye ŋŋenda kivuma ekiro kya leero kijja kinnyonnyoka. Omukazi embeera eno nga ndowooza ndi mu kutya kwennyini nnyini kumbe bannange. Kakati ogenda kukola otya? Kale bannange nkubuulira ogusajja ogwo mpulira nga ngumaze guntuuse. Kanzireyo nsibe ebyange ntambule mu nguviire. Bannange, aha, abakazi toto owanda ki ate era temulina kyakukola gwe wandi yawanda kitabuli ky'omuziki ekisinga nakakyo nje abakazi aha. Beera ku ekyo. Era kyenja kibeerako kubanga temwagala. Ojja nakisulako okisiibeko. Kyogamba nti tetuyogereko. Kati oyogedde tuwulidde. Bannange komaawo leka abalala boogere. Kirungi murealize ensobi zammwe. Wabula Mukunja mukwano weebale kudda mu ndobesa eyo kubanga nze saagiwulira. Naye bannange abakazi beekaza kati agenda kuvuma omusajja era ng'amulanga ki? Naye bannange abakazi bakalu ng'eddebe naye omukyala oyo mukalu. Naye emirembe gyonna gyonna gy'ayina yenna ayogera asimba amannya emirembe gy'ayina gye gyamuleetera n'okukola ebyo. Kati ye bw'aba nga y'ali mu nsobi ate ayagala omusajja amuvume ng'amulanga ki? Bannange mwebale kuweereza bamikwano yenze Maama Jackie wano ekiteredde naye endobesa eno ensusseeko. Beat FM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga. Bannange Mukunja Nakacwa Namuti wewe kuweereza butereevu. Tata boy ndi Lungujja Kosovo. Naye ate omukyala oyo obwedda kyagala okumanya akamaze okutegeera ate yeekyana ate yakyabisibwa ebintu ng'omusajja tamulinako buzibu abeere wafumbe nga bw'azaala ebbali yasalawo okuzaala bbali okitegeera abeere azaale ebbali ng'afumbirwa omusajja kuba wadde kyali ayagala okutegeera. Nsigadde Tata boy ndi Lungujja Kosovo. Beat FM ekiyita buli ky'omuziki Tata boy Lungujja Kosovo. Bannange abakyala munange oba tubasonyiwe busonyi. Kati gwe obadde oteesa otya? Ate naateesa ki? Kale obadde oyogera otya? Abasisimusi mwasuze mutya ono omugeye babiri mwe bagamba nti omukalukalu tajja busera y'oyo omukazi kati addidde ensobi ze okwendekuza kwe ate kati agenda vuma musajja. Wabula bannange abaana bana. Mukunja. Wanje? Hapa mbatumidde bannaye. Kale. Ono kyabbeeyi wa mukimbo wano entindako. Mama wange mundabire. Bannaye naye mukama wange omanyi bannange abakazi. Naye omusajja kirungi byonna bitegerekese kati naye bannaye. Okay. Gwe mukazi gwe okimanyi gwe wakola obwamalaaya bbaawo n'akimala n'asirika kati ate oyagala ki? Mukunja mama omwe tuweereza oyo omusiru mu Webale kuweereza Mukunja. Kale. Oyogerako ne Kayita Bino Mipatu ewulenzi ssebo. Nze ngamba omukazi yayolesezza nnyo obujoozi era omusajja yandibadde omukazi oyo amuviira n'agenda. Okay. Bali Kamale Mukunja Nakacwa Moti mwebale tuweereza ono Annie Matuga Mukunja. Omukazi asale pressure, asale busazi pressure kasita akitegedde nti omwami yakikola omwami tazaala. Aguma abeere n'abaana be omusajja tamuyombesa namuyombesa muleke asirike busirisi. Ono Annie Matuga ntumiddeko mami wange Nalukwaga emisebe ne kizibwe wange alume mwaye Katwe. Mukunja. Mwanje? Obale kutuweereza daddy. Kale. Yabadde nno ku masannyalaze. Kaakati Mukunja era mwaka naye omukazi musirusiru. Sikulimba ate kaakati omusajja wabanga yakute yewaddeyo bwewi n'ogamba omuyimba n'omuganda mwami mwami lwaki ekyo bwe kityo n'ontegeera n'okola ekintu ekyo bwe kityo kati awo n'alaba omusajja kyaddamu. Weebale.